abakulira polisi ya South Sudan nga bakulembeddwa mu ajidomira General Makulu Moral batuliza olukungaana na polisi bakuna akulembeddwa musaadumizi wa polisi General Kale Kayihura ku Serena Hotel mu Kampala okusala amagezi ku ngeri gy'oyinza okwongera okunyweza ebyokwerinda ku luguudo lwa Juba Nimule ne Erego. Nga nalukubiziddwa omwogezi wa poliisi mu ggwanga Andrew Face Kaweesi. General Kayihura asinzidde wano n'ategeeza nti kyetaagisa okwongera amaanyi mu kunyweza ebyokwerinda mu mawanga gombiriri. I thought, comrades, that we our joint monitoring mechanism would this is a situation which requires urgent attention. Makulu ategeeza abasirikale ba Uganda nti abayekera be bakulembeddemu okutulugunya n'okutta abantu era bwatu ne yeetondera bannayuganda bonna abazze bafiirwa abantu baabwe mu lutalo olwo. On behalf of the Minister of Interior and the leadership of police of South Sudan, I would say that I would apologize to the relatives of those who might have lost their lives along Juba Nimule Road. Asibye amawanga g'omukago gwa West Africa bakwatizaako okulanga bamalawo embeera ey'obunkenke eri South Sudan. That this cooperation continues till we stand on our feet. We are still crawling. A young nation needs my help. Ate oluvannyuma lw'eggulo okulaga eggulo eri abakyala balumiriza abasajja okubasobyako mu bitundu by'ekiwumu kulwa emitiyana, poliisi etandise okutendeka abakyala bano tayikondo ze baneeyambisa okwenganga kakyala kimpadde. Okutendeka bakoleddwa abapoliisi okuva ewakiso nga basoose kubaddusa misinde egyetayomu n'abantu ba bulijjo nga bamu gye bakanudde. Okutendeka kubadde ku ssomero lya Liadi erisangibwa mu kitundu ekyo. Abamu ku basajja aboogeddeko n'omusasi waffe bategeezezza nga batagenda kwebaka mu mayumba ngeno kakyala kimpadde gasobya ku bakyala baabwe era bwe batandasa basajja bannaabwe okubeegattako okulwanyisa omuzogo. Tunaabanga tweggyemu omuze ogw'obutafuluma bweru kijja kutuyambako obutaddamu kutaataaganya bakyala baffe. Adumira poliisi ye Kakiri Henry Kisubi yategeezezza nga bakyala bano bwe baweereddwa obukodyo obw'amaanyi era nga bagendera ddala mu maaso n'okubatendeka. Obukodyo bwono tubagiriza olwaleero nti osobola okwerwanako gwemenyini. Sulaiman Mutebi, Abdu Muwonge ne Nuriat Namagembe bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.